Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya bw'osobola okubeera nga okolamu bagiya ewaka ng'obadde tolina bagiya machine. Si buli muntu yenna nti asobola okubeera nga affordinga bagiya machine eyo, naye ngenda kubeera nga mbalaga batya omuntu osobola okubeera ng'omukola ewaka n'obeera nga omulya n'abaana bo ne famire yo n'omupaakingira abaana bo baddayo ku ssomero mu ngeri ennyangu ate ng'okozesezza ingredients ennyangu ennyo z'osobola okubeera ng'ofuna. Bw'oti nti osobola okubeera ng'omupaakinga ne mumulya, ne mumunywera ku caayi, ne mumulya nga evening snack. So oba n'omukola n'abeera owa bizinensi, n'afunye eggiraasi emu n'ekitundu eya garam flour, ono bw'ati bw'aba afaanana abadde tamumanyi, naye asangibwa mu supermarkets enneneneneko oba bwe bayita obuwunga bwa bagiya. Oba osobola okgenda e Nakasero n'obeera ng'obubuuza mu abo abatunda obuwunga, ne babeera nga babukulagirira. Then oluvannyuma ne mbeera nga nkozesa obuwunga bwa muwogo n'obuwunga bwa soya. Bino byera byonna ng'obitabulamu bulungi nnyo, omakinga sure nti obuwunga bwonna bw'okozesezza tebuli mu ttaka nga buyonjo bulungi. Singa oba obwekengedde, osobola okubeera ng'obusengejjaako mu kasengejja bulungi nnyo such that tofunamu mpulunguse, tofunamu mayinja gali mu bagiya wo. Then beera ng'ofuna amazzi, oluvannyuma gattamuko omunnyo ne sukaali. Eno solution nayo obeere nga ogiteeka ebbali, mixinga buli kimu kyonna kibeere nga kyetabula, obeere ng'obiteeka ebbali. Gano ge tugenda okubeera nga tukozesa mu kubeera nti tumikisinga bagiya oba okubeera ng'otufoominga pesiti ennungi. Then oluvannyuma nakozesezza ku zesiti w'omucungwa oba ekikuta ky'omucungwa. Oba tukozesezza kikuta kya mucungwa, osobola okubeera ng'okozesa ekyenniimu. Kino kyonna nakikoze kubeera nga ngattamu flavour mu bagiya, abeere ng'ali tasty, ng'ayina empooma ey'enjawulo ng'era ayina n'akawoowo ak'enjawulo. Era bw'oba tukozesezza bino, osobola okubeera ng'ogattamuko ayina entangawuzi eya pawuda n'obeera ng'ogikozesaako, obuddalasini wa pawuda n'obeera ng'omukozesaako. Bino byonna kubeera ng'oyongeramu flavour. Then oluvannyuma tandika okubeera ng'ogattamu amazzi oba solution eri gye twakoze nga bw'omikisinga mpola mpola. Osobola okulaba nti mu eno recipe tetukozesezaamu kinzaali kiri ekya turmeric, ekyo ekya yellow, lwa nsonga olwedde buno obuwunga bwa garam flour bubeera olwedde bulina kkala eyo eya yellow, ate n'obuwunga bwa soya nabwo buli mu kkala eyo, so tetwetaagamu kubeera ng'okozesa kinzaali ekyo. Naye bw'oba okyetaaza osobola okubeera ng'oteekamuko nga kakoota k'akajiiko akatono oba haafu y'akajiiko akatono okwongera okubeera ng'oggyayo kkala nga bw'oba ogyagala. Oluvannyuma nga mmaze okumikisinga, nasoose ne ngezesaamu ekijiiko ndabe oba kinaabeera nga kiggyayo bagiya nga bwe mwagala. Osobola okulaba nti nno kiggyayo bagiya bulungi nnyo. Oba tokozesezza kino kijiiko, nabalaga engeri ez'enjawulo mu vidiyo yange eya bagiya ng'okozesa obuwunga bwa muwogo z'osobola okubeera ng'okola, okubeera nti okola bagiya ggwe atalina mashini ewaka. Oluvannyuma beera ng'ohiitinga butto bulungi nnyo ku muliro omusaamusaamu, omuleke abeere ng'ahiitinga, kw'omanyiza nti butto ali ready kubeera nga oteekamu akati n'abeera nga kaggyako bubbles, awo kw'omanyiza nti butto ali ready. Oluvannyuma otandika okubeera ng'osqueezingirako pesiti eno eya bagiya. Oteekamuko ku maanyi ng'osqueezinga pesiti eno ku jjiiko eno eriko obutuli, bagiya asobole okubeera nga ayitamu muli eri mu butuli buno nga tebwemenyezza butono nnyo, asobole okubeera nga osiika mpola mpola. Eno bagiya osobola okubeera ng'omukola n'abeera owa bizinensi, osobola okubeera ng'omukola nti osobola okuba nga ofuna either oba ngeri y'akacupa n'okagattamu obutuli, ekyo nakyo kisobola okubeera nga kikukolera. Osobola okubeera ng'ofuna akaveera nako n'okateekamu obutuli. Engeri nnyingi nnyo ze nabalaga mu recipe yange eri eya bagiya eyasooka gy'osobola okubeera ng'okozesa okubeera nti osiika bagiya ewaka nga tokozesezza bagiya machine eri ggwe abatagiyina. Osobola okubeera ng'omukola n'oluvannyuma n'omupaakinga n'abeera owa bizinensi. Osobola okubeera ng'omukola n'omupaakingira abaana abadda ku masomero. Osobola okubeera ng'omukola ewaka n'obeera nga omuteekawo awo okubeera nti mumunywera ku caayi olw'eggulo, oba abaana bwe baba nga balina kye beetaaza ekyokulya, osobola okubeera ng'omubawa nga ggwe amwekoledde nga omusipayisinze nga bw'omwagala, omutaddemu ebirungo byonna nga bw'obyagala.
so genda maaso obeere ng'omusiika, tomutabulamu bagiya nga bukyali soft, oba waakabuteekamu wali obulinda n'otabutabulamu paka nga bumaze okubeera nga buba ng'obuli hard, then oluvannyuma n'otandika okubeera ng'obutabulamu. Kasita bubrawuninga bulungi nnyo ng'olaba butandise okuba nga bukyuka kkala, then tandika okubeera ng'obuggyamu, obudraininge ku kitchen towel, obuleke era bubeere nga bukuulinga. Teweerabira kubeera ng'osubscribinga ku channel yange, likinga video, leave a comment below. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications zo, obeere notified buli lwe mba nga postinze video empya. Buli w'onyiga kade omakinga sure nti era onyiga ku all notifications, oleme kubeera ng'omissinga out, obeere nga bajja kunotifyinga buli lwe mba nga ntaddeyo video empya. Neeyanziza mwonna abasubscribinga, abalikinga video, abakomentinga, neeyanziza. So genda maaso orepeatinga process paka osiike bagiya yenna ng'aweddewo. Recipe eno eba egenda kubeera ng'ekuwa bubagiya obutakaluba nnyo, nga kamenyeka mangu, nga buli light, nga like buwewuka era nga buli tasty okusinziira ku spices endala oba ingredients endala z'oba oyongeddemu mu bagiya ono. Osobola okulaba nti buvuddeyo bulungi nnyo, buli light, okalaba engeri gye kamenyekamu. So osobola okubeera nga recipe eno ogikozesa eri bakasitoma abo, ali gwe ayagala okubeera ng'okola bizinesi ya bagiya. Osobola okubeera ng'omukola n'obeera ng'omupaakinga bulungi nnyo mu buveera oba mu bukonteyina n'obeera ng'omuguza bakasitoma abo. Bwe nti bwe namuterese mu kakonteyina tujja kubeera nga tumunywerako ku caayi, tumulyako nga evening snack. Mwebale kusubscribinga ku channel yange, mbeere nga mucheckinga out ne recipes eza snacks endala z'osobola okubeera ng'okola n'obeera ng'oenjoyinga n'abaana naddala mu luwummula luno. Zino zonna video gye ziri, nja kubeera nga nzibalekera mu description box. Until next time, thanks for watching.